Abano nya kubukedde TV1 ngabo wagidwa. Bank of Africa mobile wallet. Mobile banking like no other. Program abanonya emaze akaseera nga eri ku mpewo ate nga mwana wattu nga naawe ogiraba bulungi naye ate nga tumanyi nti omwagala awo gwe wanoonya obwedda yandiba omu ku bano be nkuleetedde olunaku olwaleero. Jogo ya gala apite rinyaji ya gala apite ani mite dokita mami bulamu sweetie lavo ugenda jiko lukie yo birungo chibi ugendo jite kamu sibyo na mwe soko vingi nyo kubanga zeta mangafunyo umami gwenja gala. Jenowe kuba kumunaza ne musigane ebizigo nsobola. Obula nkusaba ekintu kimu tuula wetegeeze bulungi ate okkalire bulungi amanya ndifibuka kuba omuweereza wammwe. Jjukira nti program eno ebatuusibwa ku bannaffe abali hamsoda gwe atamanyiri hamsoda kiki ky'okunywa ekyegulidde erinnya ate nga kikoleddwa nga kya mutindo kisangibwa maduuka gonna gonna mu ggwanga ate ku ludda luli aba Bank of Africa balikuleetedde enkola empya gy'oyinza okukozesa nga osinziira awo wennyini w'otudde nga weeyambisa essimu yo n'otereka ensimbi zo ne zigenda butereevu ku akawunti yo. Amanya ndi Philip Kagwa omuweereza wammwe katugende mu maaso n'abanoonya. Njagala sagala musilamu njagala omusajja omukatuliki omusajja gwe natwala ewaffe ne bamulaba omusajja atali muwanvu nnyo njagala omusajja nga mumpi njagala omusajja ng'akola owa boda sagala owa takisi sagala n'akasiika kyapati sagala yalo musajja n'ampa business n'enkola ate naye akola kale nze ndi muwala munankole naye nga nsinziira kubunga kati wendi naye nga nzaaliwa Masaka. Hey, kati Joyce ogambye nti oyagala omusajja nga tavuga takisi tavuga boda boda kiba kula kyabo kale omusajja owa boda gwe nali nnina nga musajja musiraamu n'omusajja kye yankola yalina abakazi bangi nasooka ngamba gwe ne woogenda abakazi bangi balinga bijanjaalo tulaba abakazi bangi kale ne mpulira ng'omusajja oyo yankeesa ngeera nyumaye kati wayise ebbanga ki Joyce wayise omwaka gumu n'ekitundu ngeera nkola mirimu gy'awaka. Mumaze ebbanga ki nga mwawukanye? Naze omwaka gumu n'ekitundu nga ndi nzekka. Kati obuzibu sinze busanga wa? Obuzibu kale sinze busanga obeera n'omusajja n'akulimbalimba nja kutwala biki biki genda okulaba kale nga si ye musajja omulongoofu gw'osaana okubeera naye. Oba naawe walina obunafu obwavirangako bala okubeera nti abeera n'abakazi abangi.
kalo musajja wange yandekanga mu kyalo yenajje Kampala nakola namala yebbanga lya mwezi nemweri ebbanga lyajjiddemu kali nga ndaba tetujja kukwatagana mu myaka ena emyaka etaano gye nali mmaze nage kati wabeerangawo otya nga taliyo nabeerangawo n'ennima n'empa kaseera ng'ekyalo w'okimanyi ne kale ne we mba nfunye omusajja nga wa mu kyalo nga yazimba ne wanfuna omusajja nga wa mu ttawuni naye ng'asobola okumanya ki kyenjagala naye n'amanya nange ne mmanya ki kyayagala tujja kubeera bulungi yagwagala lina kulaba gwe nze nasalawo namala weemanyiko buze ekijoyisi nze obuze bwe mmanyi ekikulu nze ng'omwami wange mwagala nina ebbuba nina ebbuba singa obeera n'omusajja oba oyagala mpite linnya ki yagala mpite ani mpite dokita mami bulamu Sweetie, gemanya genjagala. Sagala kumpita gundi, omanange mwite gundi, omatata gundi, manjala mwite mami, pite mami, mwite daddy, dokita, ani. Benga gwo vitegeza gwe, Joyce gwe. Vitegeza. Biyo bimanyi bulungi ebyo mukwano, ngo yogeza nnyo mukwano. Ebyo mukwano mimanyi. Era sigwamu bigwe manyika ekitundu toyinza kugusoma n'okumalayo ne mmanyiiko yita kuli tuvume tusigale nga tuli kapo njagala onzaalemu abaana ab'ennugu kibahontinge nze nasalawo namala kakibe ki Joyce akanyirira ako kakuuma otya kale nze omubiri gwange gwa nakyo nazaalibwa nago n'obususu lwange nayo zaalibwa nalwo si lwa bizigo kugeha obulako kimu musajja mbulako kimu musajja kale ne wabeera wa mukyalo ng'asobola okugenda ewaffe Justin ne wabeera wa mukyalo ng'oli mukazi osobola okwefaako n'onyirira ng'owekibuga kati nange saagala musajja mwavu nnyo ate saagala kweteeka mu basajja abagagga ennyo ennyo kale njala omusajja nga tukanya tunina bizinensi yange oba wa mukyalo maze okulimako njagenda mu bizinensi yange oba wa mukibuga tuveyo tugende mu bizinensi zaffe kakati Joyce abasajja abamu beemulugunya bagamba nti bwe mufuna emirimu oba bwe mufuna ku ssente ate mufuuka kirala mu maka gaabwe ekyo tekisoboka kisinziira omuntu ng'era gwe mutima gwe ne kati nze ondaba ndabye si nze muntu mukulu nnyo naye ate nze okusinziira ku myaka gyange gye nfudde wange ndabye sobola kwegalabanjiza ku musajja mbu lwakuba nfunye ssente ate mba njala tukulaakulana ne bukulaakulana ate nga tetudda mabega kati abakwetaaze bakufunye bati banfunira ku nnamba yange 07 55 55 05 84 14 Hai simugibadiremu. 07 55 55 05 84 14 Yenda bikayo musajja ina kubira etya. Omusajja asagala bulaka. Nyo. Yakala kale bulawuni bulaka ndi bulawu. Agwe ali kubanoonya kiri kitiyo. Emboko ogirabye. Katwe wungule mkatono nyo, tukomao.